Tutunulia ku ngeri ya constitution eno gyezenga ekwatibwamu. Tetukyalina constitution. Nekino kyokugamba. Toddamu na kwerimba. Tetulina constitution. Mwami Museveni ye constitution. Gyebawaga mu 1905 baagikolako ebikolobero bya mirundi esatu. Baasooka ne bagikolako amendimenti wadde Mwami Museveni yali yanyiga obuwayiro obwo bubiri bwokka obwaliko bwamusanyusa akamagye n'ak'obutawa gavumenti ttaka. Yamaliriza ne yeefuula n'agikolako amendimenti yonna obuwayiro bwonna kumpi buweddeyo. Ennyingo emu yokka gye batannakolamu amendimenti ey'abafuzi ab'ensikirano ate nga nayo kati okusinziira bwe tulaga mu nnongoosereze ziddako Mwami Museveni agenda gikolamu amendimenti. Olubabeere batya? Kati constitution yavaawo. Mwami Museveni ye constitution era tufugwa mmundu. Emmundu yeeramula olwaleero. Y'ensonga lwaki walaba abapoliisi tebalina tteeka libasinziirako naye baakubye Kyagulanyi. Gye baamukubidde nti yabadde atambula ng'akola procession. Bw'obabuuza nti emenya tteeka ki tebalirina yadde ennyingo yaalo gye baleeta. Naye bwe olw'okubanga Mwami Museveni y'abakulembera mukama waabwe agamba nti Kyagulanyi tateekwa kukola political activity yonna. Awo bakola ki? Webasinziira. Mwami Museveni ye constitution. Constitution eringanga egamba the rights and freedoms of the individual are inherent and not granted by the state. Kati nebo oyagala kwekalakaasa Mwami Museveni yagambye olina gy'osinziira. Abaana baffe abali mu kkomera ab'e Makerere baali bagenda kwekalakaasa lwa kulya ki lwa buli bwanguzi n'abagamba ayagala okwekalakaasa gundi yateekwa okubakkiriza. Ono w'amagye Nakalema. Yaayina okubawa olukusa n'ababuulira ne banaayita nga beekalakaasa. Kaakati awo tolina bujja kubagamba nti abantu baffe basobola okwekalakaasa. Therefore bino byonna by'otunuulira njagala okkirize constitution yaffe eri mu buwambe, baagiwamba, tutambulira ku mmundu, ayina emmundu yatukulembera. Naye bwe gutyo bwe gubadde okuva ku bakoloni nga tufugwa mmundu. Bannayuganda tulina kwekwata, twerwaneko, twenunule. Naye nga tulina kusinziira mu kiri Kyagulanyi ky'agamba nti twebeerere mu lwebereramu. Omanya obuzibu bwo, omanya obunafu bwo, n'omanya ky'oteekwa okukola n'ekyozzaako. Abasajja bobote baamini, obote tu obote wano, deni amini, kubabu yunduza, yabalinga bafuge gwange, ebange gwanvu gwanvuko. Nabo bakyusanga ebintu okusinziira ku desires zaabwe? Bo baamini baawandiika biwandiiko byabwe. Amini yajja ne yali afugira ku decrees. Oyo ne tumanya n'atugambirawo nti yajja kufuga obulamu bwe bwonna. Teyakolanga Museveni yateekawo ebisanja ne bituuka n'abijjawo, n'ateekawo ebyemyaka ne bituuka n'abijjawo kati ng'agenda fuga paka lw'anaafa nedda. Obote yakyusa ssemateeka we ow'enkaaga mu omusanvu ne Museveni yamutufugiramu paka mu 1905. Yafuga kuva 1905 paka 1906 paka 1905 ng'afugira mu constitution ya Obote. Batannabagirowooza gikyose. Kitegeeza nti teyali mbi kwenkana eno. Eno lwaliro n'obukomyawo Obote tayinza kugifugiramu. Wadde Obote yali atukyawanyo nga tatwagala naye ate ntayinza gikulembereramu. Therefore, emizimu gya Museveni bw'obanga oyagala twogere ku bikwata ku Museveni, ompitanga nga avudde mu buyinza. Awo nja kuba n'obusobozi, obwagazi n'amaanyi n'obuvumu obumwogerako.